Ndamusiza abazeeyi. Nkuine ekyuma Moze. Eno gye bayita batya ate eno? Mpulado. Mpulado? Mpulado. Owa. Ekyalo kigamba ki? Ekyalo kirungi. Naye nakyesitegedde. Yes, sir. Ndaba ng'entunula eyakyukamu oba kati mwakyusaamu ng'abeeno bwe mutyo mutunula oba kiki binemyetegeera. Muganda wange obwavu bungi nnyo eno era ndowooza kati gwo n'otuyamba kubanga embeera y'ekyalo naawe ogimanyi. Ate ozise busesi muganda wange ntege kyagambye kye kituufu baawo k'otufunirayo. Kyenzudde gamba oluyimba bwavu lwoza ekyalo anthem. Eyo yonna gye mpisa teri ataluyimba, buli omu ayimba bwavu bwavu bwavu. Kaakati ffe kye tubadde tugamba bw'onooba otuyambye n'otujja mu kyalo n'otutwala e Kampala ojja kuba otuyambye kubanga gwe kago gwe tumanyiye e Kampala teri mulala gwe tumanyiye, si bwe kiri Biru? Olina gwomanyiye e Kampala okujjako buli obusajja obwajjanga ne buzannya obugologoosi. Kaakati mwe basajja battu mwe mutaasoma mwe bakyafu, kakati mbatwaliwa ddala nammwe munsaasire. Labayo gwe mufaanana naye temufaanana amangu ddala ngenda tandika ku ssomero. Ngenda bawuze ojja kuba otuzannya. Era kummwe bwe nnaabengabya emirimu kummwe kwe nja okutandikira. Temufaayo eyo anthem mujja yirabira n'omwaka ogujja ngenda kwesimbawo. Gwogenda okutukiikira mu palamenti. Akabuuza ajjako. Enguudo ngenda kuzikola n'amasannyalaze gaake. Amasannyalaze? Kale kale. Kale mugagga. Kale Moze. Chairman, yose nekulaba. Wangi. Kale mbadde sisuubira nti gwe ng'ojja. Chairman, ndiyose no nekulaba. Amanyi sina budde. Tobangako nga tuli ku bwangu emirimu. Kakati kyembadde singa okwetaaga. Njagala kuno ettaka nga ddene. N'alifuna kweriri. Ojja ddifuna. Kubanga mbadde nina enteekateeka eteekako essomero ne woteeri. Teweeruma lulimi. Ettaka walifunye dda. Weriri? Weriri. Ate naffe kiba kituyambye okuba nti ekyalo kyaffe kiba kifunye enkulaakulana. Lwakuba ng'olwawo nnyo okujja okutulabako. Omanyi emirimu nagigaziya. Oluusi nbeerako Bulaaya eyo bannange. Ate ekirala omwaka ogujja ngenda kwesimbawo. Mbashikire mu parliament. Ojja kuba otukoledde nnyo kuba ono yennyini yaliko tena kyatukoledde. Tayina kuba gwe nkimanyi bulungi. Jaba mmotoka gy'omu. Chairman wera. Ndi ku bwangu. Kale sebo. Katukeka omuze. Naye webale nnyo balire ddala. Tutulowoozaako. Noonyera okomawo eno. Njagala ndisange ng'olifunye. Nkugambye eri ttaka walifunye dda. Esebo. Okimanyi bulungi nti Moses oyo tunaamukolera obulungi ayinza otutwalirawo e Kampala. Awula nze sinamatira Moses alina obusobozi obukola ekyo kyayogeddeko kuba simanyi oba ssente ze azirina. Kiki otalaba? Emmotoka yokka Moses yajjiddemu wano ne minisita waffe wano atutwala tagirina. Ebbanga lyamaze e Kampala nga tazimbira kitaawe. Naye gwe Biru oba naawe ani yakuloga? Gwe weesibako n'obwavu buli kimu obeera owakana buli kiseera. Sooka ombuulire ebbanga lyamaze mu kibuga yali akoze kikumi. Kaakati gwe atamuwulidde nti agenda tukolera enguudo, agenda kujja azimbe kuno ebizimbe. Agenda kuzimba kuno ebizimbe. Nze njagala okukutegeeza ebyaffe byawedde ddala. Kye kino ekiseera tugambe nti bwavuvaawo bugagga jangu. Era kati nze mpulira bugagga. Oli we empale yokka gy'ayambadde eyinza okwegula obukadde 8. Obukadde 8. Essaati yonna etemagana bw'eti eringa ya Bin Laden. Moses! Mwana webale. Ompesa ekitiibwa. Kwe ndowooza nti abantu bonna bonna eri bakulabye ng'ovuga ng'ojja. Bakulabye. Kaakati ndowooza kati kati empalanako ekule. Mamba kati empalanako ekule. Anti ate omunnawe olaba tuwalana tuli ku bigere. Some people are not easy. Wali nga tuli olese oguze eno nankati emmotoka kikadde ani? Prado. Prado. Ani Prado. Kale batango kabatuwalane ng'ovudde Prado. Naye nze ngamba wandimpuzeemu. Ekyalo kyonna kindabe manyi kiraba kimanyi nze nkuzaala. Bamanye nabbo bajja bamanyi nti mule tuddemu nze ne mwannyoko. Olabe nti tubalage wawe tutuuse. Ate osinga obadde omanyi okuvuga. Nandikikuleka eddi na bulekezi. Naye tomanyi kuvuga taata. Naye kyangu. Olabe oti Moses. Tetuyinza kufuna kunankani. Kaserengeto ng'awo. Ne ntula ku steering wheel. Ne tukulugguka. Bwe tutomera ate ani atuvuna naye yaffe. Akata. Tofa ne mwannyoko tuvuge. Nzijaayo. Mpola mpola gundi mpola mpola. Mpola mpola. Tutuule. Jangu eno otuule taata. Si wano. Tuule. Mala gw'omutima. Ekyuma. Ettaala liringa lya mukama w'amagye. Tolaba linga liiso lya mukama w'amagye. Lyakabwasi. Webale mukulu, webale. Webale. Mbadde ngenze. Ago sigala tusiibule. Weraba. Taata. Yange kyokoze Moses mutuufu. I can't believe it. Teyane believable. Kubanga nzandi nvudde mu mmotoka eno ate onkoze bwezi so stand up zindindako gwe lwaki kaserengero tompa nga nze ntuula wakiri tuyiringita nja kutereeza. Kwegamba ensemerera nti mmotoka ya mwana wange nga nanti nange nvuga tolaba wakiri tufune gundi break dance gundi down egisike gamba balabe nti omwana wattu gyaguze nze nkola ki nti yange nze nvuga ya mwana wange. Ebyange biba biriwo. Era yaffe yange yo. Njagala nnyo abantu buno oluka wali abantu safunda lwamu si ensi eno tegeere. Nti era kati ndiko we ntuuse mu ngeri eno. Bambi, you've done it. Okakoze. Njagala nkubuulire ekyalo kyonna kyali kinyooma. Naye kati katubalage nti okusoma kulungi. Oh! Habari! Muli mutya Ntege? Muzeeyi bakututte. Guledi yalinye. Bantutte Kampala. Ate ndi awo. Ndibasanga madda. Gundi Ntege. Ono gundi ono mwana wange. Gundi Moses. Nze muzaala nali nabagamba. Yesebo watubuulira. Enyene emmotoka yiye. Moses twakula naye ne lwakuba yatuleka. Gamba nti wandigambye nti mwe mwakona mwasigala mu kiraasi. Mose webale. Naye emmotoka yiye. Olabye okusoma. Baaba banno kati bajjira. Kaakati Ntege ne Bill. Manyi ndi ku bwangu sina budde. Naye mufune ebbaluwa zero C. Lwenkomawo. Tujja genda ffe. Tugenda Kampala. Mose, omwagala Mose. Tugenda Kampala. Tugende nga kivundulana naye sijja kireka. Ate bano abavubuka bagamba ki? Baliwo okuyitako eno. Nerera ekikajjo kyange. Abaali kiki ate? Nze okubalaba muli bataka. Nga temuteŋŋana. Oli mutuufu nnyo. Naye ngenze okukizuula nga kyagira muliro gwakyokya manya nga tekyavunda. Naye omuliro gwe gwakyokya. Ninga nsijja kireka. Kaakati nno chairman, amawulire agaliwo si mabi. Nkitegeeza bintu birungi. Bintu birungi okukamala. Mwamali essanyu ke kamwenyumwenyu ke mbalabako kituufu nnyo. Kaakati mukyo tunoonya ebbaluwa essaawa yonna tuyinza okugendako e Kampala. Mwagala kundeka ku kyalo. Ani abatwala? Mose yatutwala e Kampala era ne taata we yamututte dda. Yataŋŋamba. Ekyogamba amututte mu kibuga oba mu lusiko? Oli wa taata we. Ate kubanga oli bwe bamanyi engeri gye batambuliramu. Abayi, ebyo nga bikyali awo. Mumanyi omuntu alina ettaka eddene kuno ku kyalo. Chairman, ogenda kukolirako ki? Moses agenda kuzimbako essomero n'eddwaliro. Olwo omwana batukulaakulanyiza. Saakugambye gwe. Ono namugambye. Mulaba enkulaakulanya eyo. Naye ndowooza Moses tamutegeera bulungi. Chairman, naawe abigambye. Nange biŋŋambye. Mbadde mmanyi alimba. Atasobola kulimba. Kirabika ssente yagiweza. Olaba naawe abigambye. Kaakati chairman, ffe tukolere ebbaluwa. Ebyo nga kinaakola bbaluwa. Okimanyi bulungi nti Moses agenda kwesimbawo ku MP. Takubye ku ekyo atuleete n'amasannyalaze kuno ku kyalo. Amasannyalaze? Kati nno yenkulaakulana omwana gy'atukoledde. Kakati gwe obadde oyogedde ku ky'ebbaluwa. Chairman, katukolere ebbaluwa ffe tulabike nti tugenda nga. Naye ebbaluwa eyo nga sinnabagikola baana bange mbakuutira. Bwe mugandanga eyo temwemaliranga eyo ndowooza mwenna mwe mumulaba bakola. Agenda n'akola ki? N'akomawo. N'enkulaakulana omwana gy'atukoledde kati agenda tuleetera amasannyalaze kuno ku kyalo. Tubeere bulungi. Timwemalira ku kibuga eyo baana bange. Chairman, era natwe twogerera emitima gyo giri Kampala. Naye emibiri. Kabakolere ebbaluwa. Mugire. Naye akakooti ka chairman. Naye omusajja yalidde 2002. Naye alemedde kwerosa ayagala tumuwalulire kaliba. Paka eri waggulu tutuuka ku oli omwami yakasinga wono. Ayo tomutya. Oyo musenze busenze. Musenze busenze. Talina mutawaana. Talina mutawaana. Nadde n'aka n'akamu. Kirungi nnyo. Ettaka ndisiimye. Era wonna nja kutwalawo. Kati kisigalidde ggwe. Nga tugenda kukiddako. Nkiraba chairman. Ebintu by'ettaka obimanyi naawe ennaku zino. Naye n'ebbeeyi yaayo omanyi bw'etambula. Kati gwe nga bw'olaba wasaana ssente mmeka nga tonsedde. Okimanyi bulungi nti ettaka kankubuulira amazima sinze ndyagala. Nafunye omugagga. Mbadde mmanyi kigwe olyagala. Ettaka sinze ndyagala. Nafunye omugagga. Agenda kuteekako essomero ne wooteeri. Chairman ettaka olirabye. Ndirabye era nsiimye obulungi. Ogamba ku wooteeri n'essomero lijja mmukolera. Liba limukolera. Ddene bulungi nnyo okuva eri yonna yonna paka eri. Ali balikola. Kati gwe chairman nga bw'olaba okugamba essente mmeka. Obukadde 5. Kikola chairman. Kati kyatanga awo kiba kinyamba okumanya nninako ssente mmeka ze ngenda okufunako. Ate chairman ky'oyogera nziramu. Gwe leeta buleesi mugagga asasule ssente weekezeeyo ddiirwe ggwe. Nedda ssebo ekyo tekikola. Njagala mmanye percentage ya ssente mmeka gye ngenda okufunako. Kiya bw'oba olaba oyagala ssente mmeka nze mba nkuwaako. Obukadde aga 2. Olidde bubi mitwalo 2 bukadde 2. Kugambye obukadde 2. Obukadde 2? Ku bukadde 5? Oba osigazaako obukadde aga 3. Tubanga abakigabanidde mu makkati. Ate tutya? Ttaka libanga naawe eriyo chairman. Naye okimanyi bulungi. Kadde 2 ssente nnyingi. Si ssente nnyingi. Ekiri obukadde bubiri. Bukadde 2. Naye okimanyi bulungi. Kuliko 10% yero si. Chairman ebyo bya 10% awo tubireke. Sikyatunda awo tubireke chairman. Obukadde 5 nkuweeko obukadde 2 tubanga abagabanidde mu makkati. Naye tumanyi kubala. Jjukira bulungi olwasikira obusikizi. Si wawo. Chairman aleka naye kunnangira ebyo byakusikira. Kati lwaki? Kati bw'obanga agamba gwe ku myaka gy'olina tolinawo wali oyinza kusikira. Olwa tonnangidde. Lwaki tomuguze eri? Bwe sirina nga nkuyamba kulinda ettale eriri wano. Tubireke. Asooka olinde. Ekyandeese ono nga nkimanyi ndi mutabani wa Walakira. Nkumanyi bulungi. Chairman ate vva mu ebyo naawe. Oŋŋamba ebya mutabani wa Walakira obanga agamba nti twandisise babiri. Kiki otegeeza? Kati obanga ettaka tolinkuza lirekerekayo. Gwoka gwalina ettaka kuno. Chairman bireke. Genda eri nammwe. Awandize n'osabira ddala obusika ne mmanya nti tuli twasikira abantu aba babiri. Kiki otegeeza? Abireke chairman. Obutamanya kubala kintu kibi nnyo. Sooka okirowoozeemu. Wasikira obusikizi. Njagala ofunewo amagezi agawula obusa n'emmwanyi. Ezo sente ze mba nkuwadde mba nkuwadde nnyingi nnyo. Chairman bwe ziba nnyingi tubireke. Nze ku bukadde 5 gw'otwaleko obukadde 2 awo tubireka. Oba osalwa ki naawe? Obanga ŋŋamba nti nawe wali ekifundikwa okyagala. Tubireke chairman. Kiki otegeeza? Ansigaze ettaka lyange noonye ewalala. Naye osuubira gwe bakagwenda ettaka kuno ku kyalo. Anoonye ewalala chairman. Naye obwongo bwo bufunda. Obwo bwe bugazi. Ati lwaki si bugazi? Chairman yagala muvuma. Chairman atubireke. Manyi. Nyinza kugobana kuno ku kyalo naye ettaka nolirekawo. Chairman tetugenda wala. Tunva mu maaso chairman. Tubireke. Okagwenda ettaka kuno. Kale noonya. Kanoonya awalala. Noonya chairman. Ate weegendereze. Olina ettaka bangi. Nze yenyina amagezi. Kintu ky'osikidde obusikizi ate ekikuna nekikuweereza. Siranga abantu basiruko. Akimanyi bulungi. Ettaka yasikira sikire. Naye kati kyabadde alowooza abadde agala nze nnyinza okukolera obwereere. Nze ani? Nze sisobola kukolera bwereere. Tamanyi mugagga wange gye namujja. Babanga awulira nno ayagala nnyo ettaka agenda alyetundire. Siri ku bantu basirusiru ng'abo. Amuwadde obukadde 5 tutteko obukadde 2 aba asalwaki? Nange okubeera n'abaana obwongo bufunda naye omuntu aba alabye. Okulaba kadde 5 bwentolako obukadde 2 chairman bwayagala bansigazaawo 3 3 ago 3 ago ngulako boda boda leero n'ekitakisi ekikadde awo nentuusa n'essimu empya naye bajja kungwako kijja mulumu. Kiwa ate kiki? Mpiyemu obuzibu ate. Akye ononsonyiwa. Akye. Ononsonyiwa. Ekubye mu kifuba. Wankuba. Akye ebireke. Ekubye mu kifuba omugagga muleete. Mugagga muleete. Nkoko nyiri nnyini wangoba. Nungamba genda. Akye ebyo tubireke kati neekubye mu kifuba. Nenkizuula omugagga muleete. Naye olwalo oyangwamanga okusalawo. Owulira se kuba nze nadde nfunye omuntu alina ettaka ate ng'oli wa ssente ntono nnyo. Akye ate nawe tonvaamu. Omukisa ali oguwadde nze gundekere kyeya. Omugagga muleete asasule ssente. Mpozi kwezi ssente ng'olina okunyongerako z'olitegeraganye. Ni lwaki okusala okukkalubiri? Era okyalowooza nnyo ekyo ku ekyo ekintu. Salawo kimu. Dirwe ekutuke. Tikakulowoolezeza nnyo ku ekyo ekintu. Kale omusajja muleete. Muleete. Kale kikoze bulungi. Kati omusajja ngenda kumuleeta naye kaakati ggwe naawe njagala otambule. Byonna ne byogera ku ttaka. Owulidde bulungi. Nze ngenda kutambula ne sitampu zange wonna we tumusangira. Teekako buteesi. Kale kye ngenda kikola. Kikoze bulungi. Kati kandabe. Kangende nzijeyo ne kino ekyapa gye nali nakireka. Kale kikoze bulungi. Ngenda beera nabyo kye. Kale. Essaawa yonna tumulinda. Kale bambi. Kale kye. Kale. Beera bulungi. Bandabire. Musibule musibule. Ebo abaana b'oku kyalo. Kyoka omalinga keeke. Salya kakasumali kalina omukono gubasa emmere. Aye mukyala Bena. Kyayima nti bamukwatidde omwa Bena. Aye akagaana bati kuddamu kuwa kalulu. Kubanga tayagala tuzannye mwesi obudde bwa misana. Era agakuddamu kulonda. Owange bano si bagagga bakuno si Moses. Kuli Moses sasa kulaba. Obula atukubiza peace sebo. Ekyalo kigamba ki? Ekyalo era bwavu nga bwe bakireka. Kali nnyo njalo. Mpozi n'olumbe lwa mukyalambidde wa Sande eno ab'e Kampala mwe tulinze oba munajja? Mbadde sikimanyi. Why? Na ne mukulu Sempala yagula amayembe. Kyegakola abantu. Amayembe. Olaba gasa n'embuzi ya mutego. Amayembe gafuuka amayembe. Nga mulabye. Tulabye. Aye. Hey, Moses. Ne chairman. Bamukwatidde omwa Namwandu Bena. Nomawulire kuno. Bamukwatidde. Kale byonna ebimukozesa. Bazunga nyobere tebafumba ewaabwe. Bali joint ewaabwe tebafumba. Wa. Oh. Chairman. Wa welcome. Thank Onsulidde omwoyo. Onsulidde omwoyo. Ntuliddeko. Wokyanje wate gwe wontuuza ku ki? Tinange ndaba ontuuza katiba olumu kusiga. Mugamu kya. Gyetuli. Oli otya muwala? Chairman. Onsulidde omwoyo. Onsulidde omwoyo. Obadde obuze. Kati since when? Syakoma mulumba okulaba. Okuva twava okuziika. Kuva mu kuziika. Naye ng'ensonga endiisi si ndala nnyo. Bwe mbadde awaka nyinza okulengera nga emmotoka eyitawo. Ndowooza bwe ya mutabani waffe Moses. Ate kuno kuliko omulala. Naye omanya nti yeye. Kuba kuno yeye kali aliko alina amamotoka. Yakyusa. Naye gwe bw'ogyaba ng'eyise omanya bumanya. Omulala ayitawo. Asikwe akyani gwe n'olaba bulabi mukululu. Bw'omanya manya nti era yeye. Yabaze. He has gone somewhere. But he's coming back very soon. Koze bwe ngirabye ninga nti kaŋŋendeyo mulabe. Manye ye enju yali atumye munoonyeze. Kati mbadde nzize ndaba oba wali. Yakutuma. Era Naye Mukama yampa omwana. Mukama yampa omwana. Sente eŋŋonga buŋoonyi. Emuyitaba buyitabi. Motoka zikyusanga ngoye. Mungu yatuwa. Tiyakuwa gwe wekka. Singa waliwo n'ez'ebimuli singa ndowooza avuga za bimuli. Mpawo gy'atabuze. Okutadde. Owa. Koze akola mulimu ki?